mubere beegendereza. Abakiise ba Lukaya mu Kalungu batadde mu nkola akaweefube wa maama Nnaabagereka ow'okubangula emiti emito mu mpisa z'obuwangwa n'ennono bwe bakunganyiza abaana mu lusirikane bawasomesa ebina abafuula abantu balamu. Wabula abaana nabo babatottoledde engeri gye batulugunyizibwamu nga bazadde baabwe baakaka okwegadanga nga bakyali bato ne balumiriza ne bakitaabwe okubatunuza mu mbuga za sitaani. Emyaka gyammwe teginnaba kutuuka, ekikolwa ekyo si kyammwe, ky'abafumbo, tukiviireko. Dala, olusirika lukuliddwa omukiise w'e Lukaya ku disitulikiti e Kalungu Irene Mwebe ne sipiika wa Lukaya Town Council Efrayimu Luyombe Ssekkubwa n'abalala. Taata wange eye bansobi tugamba kitange tulifena, kitange ye mwami n'oyogera amannya ge, jajja wange nayo nsobi jajjange tulifena. Babasomeseza ku byobulamu n'akabiko okwegadanga nga bato, mwe boonoonera obutonde bwabwe n'okufuna embuto ze bateeyagalidde wamu n'okufuna obulwadde obwa siriimu. Anti buli mulimu n'empeera, bw'osoma obulungi balina okutikkira okufuna eddiguri, kati bw'okola ekyo ogenda kufuna ki? Manya empeera yo nti ninayo olubuto bwe mba muwala, ninayo siriimu, naawe omulenzi manya nti ninayo siriimu. Kuno bagattiddeko enkola y'emirimu naddala egy'okufumba mwe babatendekedde okuwata wamu n'okusiba emmere ng'omukazi omuganda ow'edda bwe yali. Abategesi Kansala Mwebe ne Sipiika Ssekkubwa bannyonnyodde ebyagendereddwa mu lusirika lw'abaana bano ng'ebimu ku byo kwe kuzimba eggyeppya erinakyusa erinnya lya Lukaya abakulu lye baali battattana. Omusomo guno nsuubira nga gugenda kutuyambako ku nneeyisa y'abaana, tufune Lukaya empya erina abantu ddala abeesimbu, kubanga abaana baffe mu Lukaya babadde bwongo bonna bulowooleza mu firimu na birala. Tulina ebintu bingi nnyo bye tuzudde mu baana bye tubadde tutamanyi, kugeza abaana baadde banyigirizibwa eyo mu byalo nga tukoppa ku kisaakaate kya maama waffe Nnaabagereka. Twagadde tuyambe abaana baffe abali e Lukaya abali obubi abatasobola ate kugenda mu kisaakaate kya Nnaabagereka kubaako kye bayiga. Kintu kino nze nkisanyukidde nnyo era senga kiba nga kijjidde ddani ku myalo gyaffe kati ng'ewaffe kamunga wali ate kijja kuba kikyusa embeera y'abaana. Ssennabuli Abaagala alina yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV omwana.